Nonga BMK yafudde olunaku olweggulo omubiri gusuulira okutuuka wano ku ssaawa munaana. Teyafiiridde mu ggwanga kozi? Yafiiridde Kenya. Okay. Bamuziiki olunaku olweggulo. Banaimanyina ebyennaabye mu bulamu ekisooka big grateful ng'obulamu obulina Katonda mwebaza atekola ebirungi ng'okyali mulamu. Nakabyuke nabeeka mu kumugaga BMK ng'atambula nga atambuddemu awo nga bakuba nenga oluba nanga atambudde nga tebamukwatiridde. Omukyala? Omwami ng'akyali mulamu. Ngamba bannaye obulamu buno oba okyaba olina bukuume bulungi. Kubanga otandika time n'olaba omuntu yali yeetambuza obulungi oba nga bamukubira engalo lwakuba atambuddemu. Kinyiga naye ate kirina ebyokuyiga byekikola byekiweereza. Kale katubalekere vidiyo eno. Niko gwe tukoze naye tukoze na Raymond. Tukoze nani mulala pozi? Raymond, Niko. Nagwo gapangisa? Abamuganda wo muganda wa mwenyana ongeza badde mwana wange mutabane aja tira muzala ya fwa wawano ndo mwana wo mukulu nnyo ku WhatsApp nga togera naye natuga nti ababika be babikanganze we ndi mulamu Allah tanaba kunzikirula tufiridwa nnyo omuntu gwetuluza nti tetujja kumuzaawo ayagadde industry eno okuvira ddala nga tandika twakomodetinze ku hotel ye nga atugakuwa discounts bwoba olina kyosobeza kuyita n'akubuulirira ayagadde music waffe omuntu awulira nga wakoze oluyimba olulungi n'akukubira nagamba nti nno research akayimba kalungi kati nga bwe nafulumyako akayimba konkuba yalinayo mu ddwaliro nankubira essimu gwalina kiro ssaawa nga ssatu naga akayimba nga kanyumidde nnyo kano covid bwagwa tunaakakolera show nemugamba ahadi katusabe mukama so tufiiriddwa nnyo ahadi mugagga naye nga bwojja bulyo olevo y'omupiira mwakuhandolingira okitegedde tadde awo okulaga nti bwoli wa wansi ng'abantu abalala bwe bakola oba bwe bandikoze wabula ye asigala kulevuyo okukola ki kwategeranaga kyekikusumbuwa ekyo kale ngenda kukihandolinga tofaayo kale genda olabe ajalu naakuhandolinga genda olabe esaala waakuhandolinga namukubira kasimu kitalo kweyo yange yasembayo yaliko era yali mulwadde omugongo naga ngenda kwewaliriza nsaba after a day before nanga nsaba onyimbira akayimba kankutendere kimanyi kabaka ajja kubaawo era gwogenda ogwo wandyagadde okuyimbira yokka naye nsaba nange onyimbireko kayimba akompite kompite abantu abo waliwo abambika nti nnafa waliwo aboogera nti nnafa njagala ompite nzije ku stage balabe nti sinnafa bwe ndiba nfudde era bajja kumanya tinkoze eki tinfudde era kyetwakola kyenyini najja ku stage kayima yetukayimba nazina muka naza kustage ku field ya fair entertainment yatukwatirako nnyo kye bayita VIP kyatandikira ku Africana ng'oggyeko Serena gye bayitanga Nairo Hotel